tubaniriza ako program behind the mask olwalero anga tuyingiride akanyomero akamanyikiddwa nga eggwanga lyabayaye nabulamu ki abwe batambuliramu wanseno olwalero ko program behind the mask atukyazizza omwami amanyikiddwa nga azira achiaman awa ghetto ne tudda ku omukulu omukulembeze meya w'ekibuga Kampala, Uganda, yeka aliwo. Nenga omuweleza wondiyomu Ismail Rhymes, abaweleza program behind the mask. Mukulu zira, ekibuga kino oba gete no wansi jetuli, ojirabu otia, amubulamu. Nabini, gwenda wa mugeto wanowe chukunigiriza. Zengani, oba nebanange, oba sobola kubera nze ka. Era mbera one bachi. Mais ça ne veut pas dire que tu veux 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 dire que Kwanza, abantu bafe, betuwa londa, batu suli dide, okuja, wana bafe, tuvere no wansi, emirimu jabula, kwanza. Singa, omukulembeze, ngawe manye, manye, gete eno, yemu kugeto, enzibu atezi ogeru wako, Bobi bayita obumenyi bw'amateeka naye ng'ababaayo mu babakozi kyemmanyi nti omuntu ayogera ku trenje eno nti nakivubo trenje omuntu wagiyingira oba ng'ayingidde danger zone kyokka eriyo bageto yuti abawangaaliddeyo ebbanga eddene nga tebalina buzibu ekyo simba wakati ekyo ffe tetuli bazi ba misango tuli basajja bakozi era tukubeeramu abatembeeyi buli omu ali wano mutembeeyi era kyokola bensindika meseji yange nti wano tewali ki tewali muntu atali mukozi abamanyi b'amateeka era balina emifo be bavaamu mugenze namwogera ku nsonga y'omutembeeyi sonze ebiseera ebisinga yadde nange ne mutembeeyi ntereyitako ku kkubo endaba ebiseera ebisinga nga abakanso bagoba omutembeeyi bagoba omutembeeyi nakkirira omwala bagoba omutembeeyi omutembeeyi agenze okuggwa ku kkubo naye ng'omwala gwo gusigaddeko muki omutembeeyi banfiiri nga kyakunywa muzeeyi wange omutembeeyi we wadduka n'agwa mu mwala n'omuddu wanyakula n'agwa mu mwala ogenda kwawula ani abbye nani kubanza ogenda kusanga ndi kamaali lusi nanga tutesimu ampiteko maguke rozeti zeko zeki nenga nange nekanza kutete bibyo kati ensonga eyo mbadde nsaba tugenda gikwasaganya kya wakati w'omutembeeyi n'omubbi oba n'omusazi w'ensawo nzenganze ekyo ekyo ababbi twabakolako dda gavumenti yaffe ekimanya ababbi baba mu kisenyu tebabeera mu mwala wano mu mwala mubeeramu omutembeeyi kyensaba gavumenti etuyambe ukiri ene waffe nsaba batukendelezeeko batuweyo obudde ng'ono omwami kyasoose okusaba mukali akasoose nasaba nti muzeeyi ne basajja be atuweyo obudde kubanga tetugenda kuva ku ki ku kkubo ne ŋŋamba wano ku mwala tekuli mu ki mubbi omubbi avaawa mu kisenyi era gavumenti we beetuyamba wano ku mwala telina kujjanga ng'enoonyawo ababbi simba wakati kisenyi ne mwala ekyawula ku ki kuba ne muzeeyi wange we mugamba nti ŋŋenda jangu ku mwala agamba mbadde nyina kukulomu oba omugago oyo gwe mmanyi kampala wano sijja muyita mugago wabula munnabbi gwe munnabbi omanye tutaka mukulu amaki nsuubira kikyakoze okubeera nga ayamba ku munnaggeto ali ku mwala guno alina kyakoze okuyereza oyo sirina bibi bye mwogerako era bingi byakoze basajja bangi bajje wano naye ate njagala ayongere atujje ku kkubo wano kubanga gwe tutunuulidde genda banga asobole okukuyambamukko wekiri
Yo mugaga mulange. Yo mugaga mulu wa mulangisa. Yo nga planning yo chuka. Around wo kolera. Chicho yo kera kusonge. Suri yo keno mugaga kukulimu. Nimusanyo pinyo mugaga mo kukula wechi sawe. Cho wanawa chukuderan. Nino kukirizoba. Nine suvi. Bimu kwa wala inzo funo mulimu kuchi sawe. Anti. Yomaru funo mulimu. Subira funa n'ebirungi bingi kuba nina abantu abamu b'enzizenda ababajje wano mu ghetto ba komanda Ssentongo ba Ssempala ba Jaja City ba Dikso era nabo bwe batunuulira essaawa eno nange kimpesanyo n'enjawulo wakati wange nabo nange kimpesanyo okuyingira ew'omugagga bamanye okusubira w'enkyukakyuka kale nga nze omuvubuka. Anti tuliko program behind the mask oba tuli mukanyemera nga kitwanga ekwanga ali abayaya tulina omukulu asira wansi ekyongereza ku Lord Mayor era n'ekitwala wa mukama waffe amu wano ku mwana mukama waffe aba amu kagambo ke muwayo ayongere atujeye eno tutegeeza ayina abalala be yalekayo we tuli tukyaliyo ssebo era tukukkiririzaamu oba tumutwale ng'omukulu tujjayo kubanga n'omukulembeze osobola omwogerako kuba yakimanyi omwala we ogulera gulina abasuba nsooka kukkiriza mu mukama wange gwesobola okusiiba naye era asiiba naffe anti ensonga amuzeewulidde azikwatagana ku bageta yuti nga boogera ku ngeri gye bayisibwamu awansi eno kanyomero akamanyikiddwa nga eggwanga lyabayaye nga bayongera okusaba saako n'okubeera nga basaba abakulu ababeera mu bifo eby'enjawulo ebibakuma okubeera nga batambula okubeera nga mubagattako ku ngeri y'okubajja mu ghetto nga omugagga amu waakoze okujjayo abalala twetaaga abagagga abalinga amu okubeera nga bawera mu kibuga muno kisobole okutereza embeera za ghetto. Wayamba kuwa muku bageto yuti ata taliomu abatali babiri n'omugagga amo achigundu big up yona joli abana bacha ino kukiriza ntio sobolo kubanga ate oba wa ekisinga kwecho chiba subira nga wa sobolo chiwa kwa abo wetu subira abali bageto yuti abali abapaya abali abayaye ate ngo sobolo kubira ngo bagatako nsiga dindi RMS Club aba ismarais abaweleza programu behind the mask wano amo kanyomero ake kwanga ali abayaye mukama abankumire ate nga wetulinda ekiddako sako kuba tukyabaleetera emirama mingi egikwatagana ku ggwanga ly'abayaye sako n'abantu bangi nga bawa endowooza zaabwe ku ngeri gye basobola okuba nga bavaamu mu ghetto mu kanyomero k'eggwanga ly'abayaye anti sigadde ndi Rhymes Pro abaweereza akantu kano mukama abankumire.